Jabuvuddeko twakulaze gulye ly'ebisigalira by'abantu ebyasulibwa ku kyalo Buseesa mu ggombolola y'Enkozi mu disitulikiti y'Mpigi ekyategereke ssente okubisuulawo kyavudde ku nkaayana z'ettaka ezaaleseewo okusowagana. Emmotoka nebaleeta nebasuulawo nebasima entaana 15 abafu 15 tuli mu kweraliikirira entaana bw'oziwulira entaana baasimyewo obunyanya butono nnyo futi 2. Kyategereke ssente ebisigalira bino byaleeteddwa omukyala eyategereke seeke lya Nannyunja oluvannyuma lw'okubisimula ku bijjajja byabadde ekivu kisozi mu tawuni kansa y'ekyengera nga baali baagala kubizika ku ttaka lya Reverend Paul Nsubuga yali nnyamukya wakati ng'agamba nti Nannyunja tamuguzanga ku ttaka. Abantu baba bagenda kubajja we bajja baalisoose kutegeka we bagenda kubaziika ne bategeeza ab'ekyalo ne batutegeeza naffe bannannyini ttaka badde bo baclaiminga ifetuina kumanyako. Abaleeta ebisigalira bino basooka kutegeeza ssentebe w'ekyalo Vincent Sekintu kyokka tebayita mu mateeka era n'ebbaluwa gye bamuleetera yali tematiza bulungi. Balina okugenda ku poliisi okufuna ebbaluwa n'emu kkooti okufuna kkooti order. Nga bagaanye okukanya poliisi yatuuka n'etwala ebisigalira bino mu ggwanika ly'eddwaliro ekkulu ery'Eggombe nga bwegenda maaso n'okunoonyereza. Olwaleero tukedde kivu ekisozi mu tawuni kanso ey'ekyengera gye tusanze namukadde Yusuf Kizito gwe baatubuliddeko nti yali nannyini bafu bano era takyewakanye agamba nti yawa muwala we Asia kwagala ensimbi agenda agula ettaka basobole okuziika abantu bano kyokka kyamubuuseeko okufuna amawulire nti ate baasuuliddwa ku nsiko. Omwana yajja n'ajambuzabuza ne mmuwa ssente okugenda okugula ng'ate ne gy'agenze okugula ebintu kye yabikyukiriza abafu ngenda okubatwalayo ng'ate babango byabugobya ne babasuula ku ngulu ku ttale kati baabo babonaabonera munnankani ne mu kuziikula kwonna wakyaimani ne banajja nkwekulengulu tebannaani size lwa bulungi abantu bamwe babali babatadde mu lujja ewange bambi sikyandibadde kirungi abaana babe beerufu eri bakadde baabwe. Kizito tumusanze yetekateeka kugenda ku poliisi ensangi okulaba muwala we kwagala eyakwatiddwa kyokka abuze kata amaziga gamuyitemu nga yefumiitiriza ku ngeri muwala we gye bamuyise ku litalaba n'amubba ng'ate gwe yali yeesize. Kimanyi ngeri gye nyinza nakwogera nabo nibwe boogera sebimanyi tekeko transport ate yeetikayo ate okugitwala ate n'eri eba nteekwa. Atubulidde nti kubisigalira kuno okuliko ebyabazadde be ebyabaganda be n'abaana be abamufaako bwatwetadde muddene ogenda ku poliisi y'ensangi gye bakamutemedde nti muwala we Asia kwagala yamweganyi n'ategeeza abasirikale nti ono tamulabangako ekireetedde muzeeyi okuyungula amaziga. Mu kunyolwa muzeeyi Kizito atubulidde nti abakanye ne kaweefube ow'okuddamu okusonda ensimbi agula ettaka wagenda okuwummuza abantu be era alumiriza muwala we okwekobaana ne ssentebe w'ekyalo gy'abeera Francis Kiwanuka okumubba. Ye Asia kwagala agambibwa okufera Kitaawe tumulabyeko ku poliisi ey'ensangi ng'atemeza amabega wa mitayimbwa. Sesanga bate ne Peace Mirembe BBS Telefina agesigika.